نعم شيخ. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، أحمده كثيرا كما ينعم علينا كثيرا، صلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله. Tundu ekisemberayo ddala nga bwe tuzze tubategeeza. Essuula eno ye Makka erina aya 46. Mu nteekateeka ya Qur'an ya 79 twagamba nti essuula yonna awamu erimu ebitundu 5. Ndo ekyokutaano kye tugendako, ensonga enkulu eri mu kitundu ekyo ekyokutaano, su'alul mushrikin an saati istighfafan wastizaan wastibaadan liwuqu'iha, okubuuza kw'abashiriku be Makka ababuuza nabi sallallahu alaihi wasallam ku lunaku lw'enkomerero, ekigendererwa kyabwe kuwewula na kujeeja na kulaga nti tekisoboka kyagamba. Kyekitundu ekisembera bamubuuza ku lunaku lw'enkomerero oluvannyuma n'okubanga alwogeddeko yalwogerako Allah subhanahu wa ta'ala yalwogerako nnyo okutwalaba ekitundu ekyayise weka kati lunaku lwagamba lwobwa ddi mu mbeera ey'okwewula no. N'okulaga nti kyagamba tekiriwe kityo ekitundu ekisembayo mu ssuula eno weewuunyisa nteekateeka ya Qur'an essuula eno etandikanga ebeera ku mukulu nkomerero entono butya omuntu yamusibwamu omwoyo ng'ayawulira obulamu bw'ensi eno na butya okuzuukira okugenda okubeera obwangu Allah bw'agenda okukozesa ng'azuukiza abantu. Makkati n'alaga n'abantu be bagenda okubeera oluvannyuma lw'okuzuukira nti bagenda kuba mu biteeko ng'esatu okutwala mu ssuula eyita ku nkomerero ku ssuula y'okumukerezebwa n'okwongera ku kuzuukira n'okwanukula abaali balina embeera eraga nti kirabika ekigambibwa tekiriyo. Ntegerekise suula bwegamba aya ze tugenda okutunuulira mu kitundu ekisembayo ziri aya okutandika n'eyana mu bbiri paka kuyana mu mukaaga esooka egamba nti yasalunaka ani saa a'udhu billahi min ashaitaani rajim وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا فِيمَ أَنْتَ مِنْ ذِكْرَاهَا يَنَا مُمْوِسَّةُ إِلَى رَبِّكَ مُنْتَهَاهَا أَنَا مُنْيَا إِنَّمَا أَنْتَ مُنْذِرُ مَنْ يَخْشَاهَا أَنَا مُتَّانُ كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَهَا لم يلبث
عبثوا إلا عشية أو ضحى. Yani amakuru gecho yasaluka nnasu abantu bakuboza kama qala ta'ala fi ayatin ukhra na Allah bagama ayindala yasaluka nnasu ani saati abantu bakuboza kuluna kulwe komero fima an agamat qul innama ilmuha inda Allah magame nti okumanya ebirukwata ku lwaddi kuliere Allah subhanahu wa ta'ala ya ayatu al-ahzaba yankaga masatu kigambo morsaha ay mata wuqua lugenda kubaudi jabe bunu thaimin aganti was'alun nas anissaati yanqasmu ila qismayn no kubuza kwa abantu kuluna kulwe komelo kutekula miteke biri سؤال استبعاد وإنكار أكبوزا أكوغيندر الوامو أكولاغا أكوليمو أكولوانتي تكسبوك أكبوزا أكوغيندر الوامو أكولاغا تكسبوك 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 أكوغيندر الوامو أكوغاكانيا أكوباو كوارو نعم نعم شا ngoli bayinzo kugamba ko kintu kyalaba nti tekisoboka kumbeera ayo ngagwe singo bade yogera naye mathalan singo muntu abadde mwavu na no mwavu dala manyidwa nti lunkupe na gamba omuntu nti nsubira okugenda e Makka mathalan ichi Makka chinzo okubera kino kuba chinzo okubako ruso omuntu asobola okufuna obuyambi nagende Makka nesingoli agamba omuntu nti nsubira okugenda mu America omwezi okujja na no olina amugamba tigwe gwa ngagwoge ngagwoge Jee, nze. Kati okubuuza oku kubeera kubuuza okulimu ebintu nga bina. No. Ekisooka, kubuuza okulaga nti ky'ogamba tekisoboka ku muntu alinga ggwe. Tolina busobozi obwo. Busobola kutuusaayo. Ekyokubiri, mulimu n'okulaga nti kiri wala, ky'ogamba kiri wala ku ggwe. Ekyokusatu muyinza okubaamu n'okwewuunya ntegere kise kati na bano baabuuzanga okubuuza okugendererwamu okunafuya ekibagambibwa balaba tekiriiyo tekisoboka abantu baffe bafuuke ettaka ate otugambe tibagenda kuddizibwawo basukire tekisoboka na no. Kwe kubuza kwabo n'okujeja wala babanyumiriza ebintu ebitasoboka byabakola ki byabagamba Sheikh Ganti n'okubuuza ku lunaku lw'enkomerero okuteekerwa emiteeka ebiri sualu istibaadi wa inkar okubuuza okugenderwamu okulaga nti tekisoboka n'okuwakanya وهذا كفر أبو بيلا بكافير كما سأل المشركون قاب سميز بمكة ببابوزة بمشرك النبي صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة قلنا كلين كبيرين واستعجلوها مم قانتي يدي يدي بقانتي يالي يانو يكو بلا بلو ندهو بلا بلو ندهو وقد قال الله عن هؤلاء
يستعجل بها الذين لا يؤمنون abatakkiriza abaga nti eriwa lwaki tetuuka walladhina amanu mushfiquna minha wayalamuna annaha alhaqu abakkiriza bagitya era bakimanyi nti mazima ddala nakulugenda kubaawo basi batuuka ne mubeerega nti bwe bajeri ejje ebyokusaaga ntegereka kwekubuuza okusooka wasualu an saati okubuuza okwokubiri sualu istidadin sualu istidadin assualu liajili listidad okulubuuzaako ngaekigendererwa kulweteekerateekera biki ebigenda okubawo nga tenona bakutuuka lugenda abantu bagenda kuluyita mu batya omuntu alubuuza bagenda kuyita mu bwe bati olwomukkiriza ye olwaba abuuza okubuuza okwokumanya butya bwayina okulweteekerateekera tegereka waqad qala rajulu linnabi sa sallam musajja yagamba mubaka sallam nam soma ebigambo bino وسؤال عن الساعة تشينكو يسأل متى الساعة ليستعد لها وهذا لا بأس به نوكوبوزا كلو نوكلو ينكوميريرو غوروبوزاكو وسوروكو يتكرا تيكرا وهذا لا بأس به كيرتشينا بزو نعم نعم وقد قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم مسجم يا غامبك محمد صلى الله عليه وسلم يا رسول الله نعم شيخ وانهم بكوا الله متى الساعة انكم يريد يدي قال له أبي شفام قامبا ماذا أعددت لها وجيتك دتك دناتشي يا من هي أبوز وجيتك دتك دناتشي قال حب الله ورسوله njetekedde n'okwagala Allah n'omubaka qala almaru maa man ahabba buli muntu agenda kubeera n'oyo gwe yali ayagala fannasu yasaluuna annabiya sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalam abantu babuuza omubaka sallallahu alaihi wasallam walakin takhtalifu niyatuhum fi sual fi hadha sual naye ebigendererwa byabwe nga byawukana mu kibuuzo ekyo wamahma kanat niyatuhum katugambe nti eniya zaabwe ziri zitya ziri zitya wamahma kanat asilatuhum katugambe nti ebibuuzo byabwe biriwe ebiti biriwe ebiti failmu saati inda llah okumanya onakulw enkomerero kuli eri allah subhanahu wataala walihatha qala nokulwekyo yagamba fima anta min dhikraha aya yanamu esatu yani annahu la yumkinu an tadhkura lahum mata saa tekisoboka kubeera nga obabuulira olunaku lwennyini n'olukomeka ti omwaka gwe guno olunaku bwe ruti tekisoboka bekyo tekiri mu ebyo byolinako obusobozi lianna ilmuha inda llah banga okumanya ekiseera kyalwo kiri eri allah subhanahu wataala kama qala taala fi ayatin ukhra nga allah bagamba aya endala قل انما علمها عند الله bagamba okumanya ekiseera kyalo lugenda kuba olunaku ki mwaka ki kulina allah subhanahu wa ta'ala tulifena waqad sa'ala jibril alayhi salam yabuuza jibril alayhi salam wa huwa a'lamu almalaika singa malaika bonna okumanya biwahyi llah yabasinga okumanya obubaka bwa allah subhanahu wa ta'ala byasaku kubanga yatumwanga eri ababaka bonna kuleeta obubaka naye yabuuza sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahuwa alamu albashar naabuuza omuntu asinga abantu bonna okumanya bidhalika qala akhbirna an saa mbwolina ku nkomerero wano tufunawo ki ne malayika tezimanyi nga zikulemberwa malayika
esinga okumanya obubaka bwa Allah subhanahu wa ta'ala byassa ku baddu be ne bannabbi tebamanyi. Kitegeeza bw'owuliranga omuntu yenna akugamba nti enkomerero ya mubiri bwe giti abantu bali ebintu byabwe enkomerero tennaba kutuuka omenyanga nti oyo muferi teri amanyi lunaku lugenda kubaawo ddi, wabula tumanyi bubonero bwalwo bwe bwategezebwa bannabbi. So si olunaku nti lugenda kubaawo mu mwaka bwe guti. Osobola okufa ne wayitawo emyaka ng'enkumi ttaano nga terunnabaawo, ne wajja emirembe n'emirembe eryoka lubaawo oluvannyuma nga mu bukyanga ofa mu ttaka omaze emyaka enkumi ttaano. Sallallahu salaam alayhi. Ate era kisoboka okufa ne wayitawo ekiseera kitono kuba eriyo abagenda okusembayo okufa nga lunatera okutuuka. Nerutoka. Nyinza okufa wakani akaimala emyaka gyange ebiri esatu nerutuuka. Kisoboka eriyo abagenda okufuna ekyo. Naam, kyabagamba Sheikh faqala lahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, nabi agamba Jibuliru mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Allah. Alubuzi za siyasinga okumanya. Okusingo ya rumubuziza. Banga Allah yasindika Ibrahim abuze nabii buzo. Ategeza abantu yiri mweno. Kati Allah wabasindisa Jibril. Jibril utamanyi. Nono gwasumye okubuza atakola chi? Yani anta idhak namuuliriza. Yani yalete bigambo bwati. Yani chika mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Kitegezaje. Alubuziddwa si asinga okumanya okusingo ya mubuziza. Yani anta idha kanat khafiyatan alayk wabagwe torumanyi gwe Jibuliru fa ana khafiya alay nze singo torumanya nange sirumanyi nange sirumanyi wa in kana alamu almalaika no akubade malaika singa malaika bonno okumanya wa alamu albashar wa idha kana alamu almalaika mchibe nanga malaika singa malaika zonno okubera okumanya wa alamu albashar biwahyi illah no muntu asinga abantu mono kumanya obaka Allah subhanahu la ya'laman mata saa bonnata yamenye genda kuba awaddi fama baruka man dunahuma kiri kitya kubali wansi wawe bi hadha na'rif ne kurwecho tumanya ulile bigambo bino anna ma yashi'u ba'dhu an-nas min anna sa'ata takunu fi kadha wa fi kadha fi zaman ma'ayyan wa fi zaman ma'ayyan kulluhu kadhib. Tumanya nti abantu bebasasanya egenda kubawo mukisera wekiti egenda kubawo bweti kullu hakadhib wonnabuchi na'lam annahu kadhib li'annahu la ya'lamu as-sa'a illa Allah banga teryamanyirwa ddyo kujja kwa Allah ayana mwesatu aya ayana mwenya bigabye Sheikh Ibn Uthaymeen tafsiri yake sasa naam ila rabbika agamanti wanwaleta aya endelana zileka tujia kuzilaba fima anta ila rabbika muntahaha ila rabbika muntahaha elimu kama awo okumanya kwalwo je kukoma makulu teri walana teriwana okumanya olunaku lwalo erimu kamaawo gye kukoma teri mulala ayinza kubeera nga aba neyirimu yonna. Sheikh Abdul Razzaq ayina ebigambo byakozesa gavunula aya eyo nga naye alaga ekigambo ekifaanana bwe kityo erimu kamaawo okumanya ebirukwatako bugenda kubaawo ddi gye kukoma. Tegereka? Eyana mwenya. Eyana mwetana ilete nisonge singo kubere nkuru. No. Innama anta mundhiru man yakhshaha. Na yego mulimugo gwa kutisa buli yenna rutya. Innama anta mundhiru man yakhshaha. Yani, laisa indaka ilmina, lakinaka mundhiru. Tuluina hukumanya, na yego mulimugo kutisa bantu nobategeeza nti bwe banaakola bwe bati nerubasanga nga bali bwe bati
bagenda kuzikirira. Ai man yakhafuha luti tisaba rutya wa humul mu'minun bebachi amma man ankaraha ne yaruwa kanya wastabadaha nalaganga chiri walo kuberanga ruberawo wakadhabaha narulimbisa fa innal inzara la yanfa'u fihi okutisa de kumote kumugasa muntu omuntu akat mathala nabantu abakiriza abatakiriza kuba bapegan takiriza kuba kwa Katonda oloza nti okubanyumiriza Katonda kibagasa te kibagasa abatakiriza nokuwa nkomerero oloza nti obanyumiriza nokuwa kibagasa te kibagasa okutisa le bakiriza Allah bamara okukiriza Allah bakiriza nokuwa nkomerero olobo ogera ko bakola batya batya baganyurwa Naam. Baganyurwa. Naam. Chivula baileta aya ganti wa matu unil ayatu. Wa nuzur. Obonero. Ebihama gero. Ayaza Qur'an. Tebiso wola gasa. Nokutisa. Anqawmin. Anqawmin la yuminun. Kubantu abatakiriza. Walhada naqulu. Jari kubiga biya bunu thaymi. Nukulecho tu gamba. La tasal mata tamotu. La tasal mata tamotu. Tobu uzo ogenda kufaddi. Wala aina tamotu. Ogenda kufira wa. Tobu uzo. Leanna hatha amun la yahtaji ila sahali. Chita jeda kisa kubuza. Ujia kufa. Amurun mafuruhu. Minu. Nsonga ya gwada ujia kufane wona afira wa manyidwana uruna kurumanyidwane sawe manyidwa labuda ni yakuna mahma labuda ni yakuna chijia kubao mahma wa mahma atala tibika dunia kubengo wanga debanga liyengkana chi kunsiku no faka annama baqiyat yawman wahida ulinganga sigazuru na kurumu uruku wande kisira chijia obuzayi miaka 10 dulinga huru nakuru obuzayi abiri tobuzo kufa kwa di nenda kufira wa aje mafurugo mino chagwa nenda kufantia chagwa amrun mafurugo mino wala budda ni yakuna mahma talat bika dunya fakannama baqita yawman wahid ulinga asiga zoruchi awanga de asigazo nakorum ali kunsoro nakorum bal kama qala ta'ala huna kiringanga Allah biyagamba wano ka'annahum yawma yarawunaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha nakorum ko bali tuka abantu bagenda kulaba anti bawanga tebawanga de ole bawanga de kisere kitu kitu kya runako okuva kumacha okutuka kusawa mukaga oba kuba kusawa mukaga okutuka olweggulu nenga arabye chawanga de miaka 8 miaka 8 la ilaha illa allah chabagamba sheikh kino chikuru nyeri abatuuliriza walakin as-su'al alladhi yajibu an yarida ala nafsi ikibuzo omuntu chatake ndo kubiranga afuna naam wayajibu an yakuna ladaika jawabu na alayhi oyino kubane ansa yacho aliye atuuliriza uliriza kibuzo cha gambi huwa chechiriwa ala ayi hali ntamutu ogenda kufira mumbeeraji ogenda kufori musilamu okirizo musilamu nga ge mazima obogenda kufanga wabugana ogenda kufori mujemu obogenda kufanga waliotegera Katonda nokondera amateka gane biragire ogenda kufanga wenenyeze bikoro ebichamu obo genda kufanga bikola bichamu okomekereza nabyo abantu bafudone naku zino omuliro abamubote bategedde tikolole bagenda okufanti ero omuliro ogukutte wali kugenda kubagenda rugendera mu kimoto ke kigudde bakire byeko na maso gabo abamu baduka mayoba gabwe walaje kutatuka walaje kutatuka nebajja mukone kubatta abalala babadde baloza ndi bafunya obugagga abo bakomekereza nabubi Sheikh okumanyi kyabadde kinene abalala gwababumbye mu mitazi nga bina gye babadde munda nga tebalina nakibasuubira nene ekimotoka ekyagudde tebakiwulira negubaokerayo amafuta negagendera mu lusalosalo mpaka
bagenzo kulia nga bukuti kibaina nga bukuti kakati agamba sheikh techibuzo omuntu yateke doku ebuza na echino kujia mutima kwe agenda kufira kumbira haji chava agamba wati rahimahullah walastu auridu nagan sagala walastu uridu ala ayi hali ntamutu bwengama dogena kufira kumbira haji sitegeza hala anta ghaniyu nogena kufanga olimu gaga au fakiru no wangu olimu hafu ogena kufanga go president wa Uganda ogena kufanga go singo obugagga ogena kufanga akansichinja gala ogena kufanga ya, ya rabbi mungu ila tata wange yafa ndi mwavu nange mfenga ndi mwavu ndabika olia inzo gamba ndabika mbeze zinkaga chasobola gola kitange yafa mwavu nange mfenga ndi mwavu ni yafira munkaga echo amagezi gabantu abalala chigalu chigatunulira kufa tata wange yafata ina maka nange mfenga sina maka nino okufuba okulaba ngo mwaka guno mfuna ya maka nimekufanga sina maka ntegereka wana abantu bagi okutuzikira ko basanga wakayumba kabi kati liyo wola bango omuntu arwadde ne bangu okwa okuzimba nyumba ya mangu ne bakiteeka ku kijja tujja kuswala wewe gabamu kakasize ndi tumusibula tumusibula ebyo sheikh gande bisibinjagala izilam walastu uridu ala ayi hali ntamutu hala anta ghaniyu au faqiru au qawiyun ogenda kufango ina amanyi au dhaifun wangu ni mnafu au dhu'ayalin ogenda kufango ina abana au aqimun oba mugumba ndabi kanyinza okufanga ni mugumba ngezezako okunonya omwana nayaganye nyinza emali yange ekenda kutwalibwa baani bal ala ayi hali ntamutu fi lamal bwengamba nti ogenda kufiira ku mbeera ki fi lamal mirimu ki gyogenda okufiirako kibala walo hadithi egamba nti idha arada llahu biabdin khaira allah bayagaliza omuddu obulungi istamalahu amukozesa qiila kaifa yastamiluhu ya rasulllah ya rasulllah kaifa yastamiluhu amukozesa atya agadi yuwafiquhu liamalin salih qabla almauti amulungamya eri emirimu emirungi nga tannaba kufa gati kibuzo kye wali wadde webuuza ngenda kusiŋŋaanibwa ndi ntya mwebyo ebikwatagana ku nkolagana yo wakati wange naani faidha kunta tusailu nafsak hadha suala bw'oba omwoyo gwo ogubuuza kibuuzo ekyo falabudda ntastaidda oteekeddwa okweteekateeka tekedwa okola ki okweteekateeka liannaka la tadiri mata yafjauka almaut kubanga tomanyi okufa kunaakuzinduukiriza ddi kugenda kuzingako ddi kam min insanin kharaja yaqudu sayaratahu bantu bameka abafulumanga bavuga emmotoka zaabwe waraja mahmula ala laktafi nebamukomyawo nga amusitulidde ku bibegabega nalaba omuvubuka lawyer ekimotoka gwe kyanyigira mu motoka ye subira okutuuka eka bameka abafuluma mu motoka zaabwe ne mumotoka zaabwe ne bakomawo nga babasitulidde ku bibegabega byabasajja nga bafuluma tebakyatambula musajja mukulu medica gwe yafiira emulago wali ng'atudde ali mu motoka ali mu jam bagenda okulaba emotoka tevaawo tubaga nti kam min insanin kharaja yaqudu sayaratahu abantu bameka abafuluma nga bavuga emotoka zaabwe waraja bihi mahmula ala laktafi bamukomyawo nga amusitulidde ku bibegabega nga mufu wa kam min insanin kharaja min ahlihi yaqul bameka abava mu bantu baabwe nga bagamba hayiu liya taama alghada au alasha muntekeretekere ekyemisana oba ekyeggulo walakin lam yaakulu naye ne batakirya
وكم من إنسان لبس قميصه وزرى أزرته ولم يفكها إلا الغاسل يغسله. ممكابا أمبالا إنغوية زابوي نعم أيامبالي الساتي وبكانزي نينا أمينا أنغا أغيندو كمامبلا يو يغيندو كمونازا أغيندو كسمو لما بيساكي ngorugwe olisubabasa amapesa olisembayo gagenda kusimululu agenda kumunaaza illa alghasilu yaghsilu wa hadha amrun mushahad icho buli omwachiraba likulli ahadin bihawadith bagtata achiraba obubenjo obugwawo embagirawo fanzuru alan tunula kati wafakir ofumintirize ala ayi hali tamoto ogenda kufira kumbera naam tulifena wale hadha ni kuruwecho yambagi chisana laka antukthira mina listighfar tizo kuri listighfar mastataat ngabu wabosa wadi fa inna listighfar fihi kullu fihi min kulli hammin faraja wabuzi ubo na ukuwanka wanka kuna Allah suburu kuja kuri listighfar wa min kulli dhikin makhraja wa akanyigo kuna hatta inna baadha ulama يقول تو سامن يا بلال بكتي وانا ليس مسألة ملالا ناريتا مغاسو غويتشو أيون غرا كليتا مغاسو سنزرا كوتشي أبدا أيون غرا كو أكان دام مانيام بلال بكتي بابا مانيام بلال بنتا مي أكيد تكلم بتشينو إذا استفتى كشخص سينغوم من تواكبو زانغ تشيبو زوتشو نعيا فتوى فاستغفر الله قبل أن تفتيه سبع الله كسنة يطلب بكم وفتوى لأن الذنوب تحول بين الإنسان وبين الهدى kubanga mayambi ama zambi gawula wakati womo tunoburungam tujia kuma kubikambi ya Sheikh Ibn Uthaymeen tukende mkumulamu inshallah ta'ala barakatuhu wa jazakumu kiri za Sheikh kwewa zi mkadi wa fe orienta mkishata kudemu chikule mbede ocho gara kochi nga kwe ishtundu chino mkusoma kwa fe kutusomi mkusoma kwa tusomi ishtundu chino chitulaga na mti gwe tuweri nako buyinza tuweri nako na kwemanya ekisokera ddala kinda zinze nga tuwa batuliriza na nti ebyokulya byo sigwo bicheekateeka na ebyokutambula ko munsi sigwo bicheekateeka obulamu bwo bwonna olaba mulwadde nkya onaba mulamu onagenda ku mbaga onagenda byonna ebyo biri mu mikono gya Allah kakati gwabanga yakugerera ebyo byonna kyogamba kasobola kubeera nga yakugerera okufa n'okuzuukira na kitegeeza nti byonna bikakasa nti oba biri bisobola okubaawo wakadhalika n'okuzuukira Allah subhanahu wataala yakussa mu nteekateeka ze era weekuli na nza ku lwange ne ku lwabawuliriza bwezizengoberera ayati zino zosomyeko n'ebigambo bya mukadde waffe ndabira ddala nga tetulina kubuusabuusa okuzuukira kw'amazima. Naam. Naam Sheikh. Jazakallahu khaira. Ndowooza niwe mba songeddeko. Oyinza okwongerako, oyinza okukwana. Tusobola okwetaaga okugenda mu kuwummula. Okuwummula tugenda kuwummula inshaallah. Esinziira ku budde bwaffe nga bwe buli. Naam. Alamin. Masalatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Baad. Njala kukulisaibu na awadde mu kuwumulamu koko likayo kwa mkwano aweba likubati uche kumide kumukutu kwenzonga chikumi mumu samba kutuweze muenda Pearl of Africa Radio kukula liyo mtu waguli jo njaga la kubela nti kukakasa nti tuche ali mtafsiri eda tuche ali msura tunazaat wabula tuli mchitundu kisembayo insha Allahu ta'ala njaga la ukirize omanye nti nze Sheikh Kaketo Abubakar Khamis Chitata na inga nchata ambule eda tuche ata ambula fina ne mukadde waffe mukwano gwammwe Sheikh Abdurrahman Mukisa era katuwe ate ekitundu ekisembayo inshaallah tulabe abatuwuliriza abalungi abali eyo nga tuwumbawumba tafsiri yaffe ekitundu ekisooka tugenda mu kitundu ekyokubiri njagala tufune ebigambo bino ekisookera ddala bye tujje mu bigambo bya Sheikh Muhammad بن صالح العثيمين رحمة الله عليه سبع الله مساسري وكساسر وكغزي أما أنه يريزي ورغان رياتاني
na faru tuangwezi na betu sisi kisera charu. Ekisokera ddala seeka yatulaze nti abantu ababuuza ku lunaku lw'enkomerero balimu emiteeko ebiri. Teko gusooka ababuuza okubuuza okw'okuwakanya n'okujerega. Naye batakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala. N'okuva mu kiseera ekyasooka n'olwaleero. N'ababuuza okubuuza okw'okwagala okumanya ebikwata ku lunaku basobole okulukolerera n'okulwetekeratekera. Kyekisooka. Ekyokubiri, twakirabye nti olunaku luno olw'enkomerero teryaganyulwa mu kulutegeezebwa birukwatako okujjako abakkiriza. Innama anta munziru man yakhshaha. Otiisa arutya. Arutya gwe gw'otiisa n'omunyonnyola ebirukwatako. Tegereka? Ekyokusatu, ababaka ne bamalayika teriyamanyi lunaku olwo terugenda kubaawo omwaka bwe guti oba olunaku bwe ruti. Kyeyawulidde Allah subhanahu wa ta'ala mu kumanya kwe okwekwese. Hikima ennene erimu yey'omuntu okubanga alwetekeratekera nga Allah bw'agamba nti خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. يقول كفا نوبلامو أبغيز سالبة أني أنا أروح سامري مجي. بدي ألعب وكفا قوم ملا. قوم ملوك تجرا نيجي كفا. إيش نشميها بكون عاتك عاتك. نعم. نعم. إيش كروني يوم كرويتي كرا تكرا. نعم. Kwe kuruko lelera. Echikuru secha wa kafiri chibalina. Ababu zombaka Muhammad sallam na wabafana na. Echokuru wakanya. Wabula echikuru. Echikuru siku manyaru genda kuba awoddi. Naam, chenyagaro kuogena. Echikuru siku manyaru genda kuba awoddi. Wabula echikuru. Kwe kumanya. Kwe kuru tekera tekera. Lukusanzo oli kuchi. Lukusanzo oli kuchi. Lukusanzo oli kuchi. Echo Sheikh. Sheikh Muhammad Salih Uthaymin chalese. Nti abantu bameka. Abafumwa mayomba gawe. Nga bevuga. Ne bakomeze wawo. Nga baba studde. Baba ziza buza. Bali wansi. Ababadde bali nyani ebigere ku wansi kutaka. Nga bobe bayina okuteeka mu motoka. Baba sonse keyo. Tebacha alimu haba tula muntebe. Bamekaa bambali ngoye zaabwe. Nibako meze wawo. Nga basimulule mapesa. Aseba ge simulula. Nagamba echikuru enyo sikubuza. Luna kusangoli mugagaba. Luna kusangoli mavu. Luna kusangoli mufuzi. Luna kusangoli otia. Echikuru nakusanga oli mu mbeera Allah subhanahu wa ta'ala jayagala era jasima. Ekisembayo tugende kukiddako nga tonagera kisembayo buliayizo kugamba nti kakati olinako ogerako bajirudi kanyanguirize nzimbe nyumba yange lunsange enyumba yange njimaze saati nalina n'okugula emmotoka olunaku olusaala lunsange emmotoka yange sinna. Enyumba yo ne motoka yo ebyo bikoma wano ku nsi era bitono. Obufuzi bwo, enyumba yo, amaanyi go, obuyinza bwo, amalala go bikoma wano ku nsi. Nyumba ojja gizimba abantu bagigabane bagitunda gitunanga tonabana kweza mwezi. Ndagere kabrungi. Kati n'olwekyo omugezi ngabwe ntero kuchogera mbigambo byange nti abagezi bali basatu. Omugezi asooka man bana man taraka dunya qabla an tatrukahu alikensinga tena muleka bimaana tajikulembeza naye alowooza emalo muleka bamuteeke mu ddiiro kati wali asobola kubeera nga atuula waali waba muziike bamuziise kati yali asobola kusula wonaye
oyo si mugezi. Omugezi owokubiri, man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, azimbe entaana nga tanaba giyingira. Tanaba bagizimba na bizimbe na seminti oba amagorofa. Bagizimba na kutegeera Allah n'okumumanya. Ekisinga okubeera ekikulu ennyo atuwuliriza ali eyo mu lugendo lw'okufa. Mulugendo lw'okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala, kwe kumanya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumanya Allah subhanahu wa ta'ala tekitegeeza kumanya nti waali Katonda, waali ye yantonda. Nedda kumanya Allah subhanahu wa ta'ala kitegeeza ebintu bibiri. Kitegeeza ma'rifatu haqqihi alaina, kumanya ebbanja lyatubanja atubanja ki, wa huwa ibadatu wahdahu la sharika la, okumusinza yekka nga tumugase ku kintu kirala, wa imtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi, okuteeka mu nkola ebiragiro n'okuleka byeziyiza, okwo kwe kumumanya era kwe kutu kwe kuyamba omuntu okutuukira Allah subhanahu wa ta'ala ng'asiimiddwa. Ntegere kisa bulungi naama ekyo ekitundu ekisooka wenda mujagadde tubeere nga tukiwumbawumba. Kakati tugenda kusoma ebigambo bino mu kitundu ekisembayo. Tugenda kusoma aya zino mbufunze oluvannyuma era twongere okutuma ebigambo bya Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen. Aya esooka mu bigambo bye twavuunuza, yasalunaka ani saati ayana mursaha. Yasalunaka ani saati ayana mursaha, bakubuuza owange ggwe omubaka. Naam, abo abalimbisa okuzuukira nga baweula okubaayo kwakwo nti kulibaawo ddi. Yasalunaka ani saati ayana mursaha, makulu ga aya mufunze, bakubuuza owange ggwe omubaka in bracket, abo abalimbisa okuzuukira nga baweula okubaayo kwakwo in bracket nti kulibaawo ddi. Babuuza ku lunaku na mwaka, babuuza ku biseera. So tibabuuza ku bubonero, bubonero yali aboogera. Fiima anta min dhikraha, eno aya eraga nti omubaka sasalam muntu alina waakoma, waliwo eirimu gyatasobola kumanya okuggyako ng'agimanyisiddwa. Tekisoboka ku ggwe ntegereka kubabuulira kiseera kyakwo okuzuukira kubanga tokirinaako kumanya era tekirimu ebyo ebikuvunaanyizibwako okukimanyisibwa. Era tolimu ebyo era tekirimu ebyo ebikuvunaanyizibwako. Ekikuvunaanyizibwako kwe kulweteekerateekera. Ekikuvunaanyizibwako kwe kubabuulira ebirukwatako basobole okulweteekerateekera. Tuli fena aya eya makumi ana mwenya ila rabbika muntaha, okumanya kwalwo ekiseera kyalwo in bracket okusembayo kuli eri Katonda wo, kuli eri Mukama Katonda wo yekka. Kuli eri Mukama Katonda wo yekka okusemba. Innama anta munziru man yakhshaha, mazima ggwe oli mutiisa eri oyo alutya kubanga yaganyulwa. Yakola ki? N'okutiisa ku oli alutya yaluganyulwamu, yaganyulwa mu kutiisa ku kumutiisa olunaku. So yatalumanyire bona alumu tasobola. Ka'annahum yawma yarawunaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Naam, mazima bwe bali laba olunaku olwo, naam, bali banga abatawangala abatawangalako ku nsi okujjako
olw'eggulo lw'olunaku oba amakya gaalwo. Mazima we baliraba olunaku olwo balibanga abatawangaalako ku nsi kaannahum yauma yarawunaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Naam, balibanga abatawangaalako ku nsi okujjako olw'eggulo lw'olunaku oba amakya gaalwo. Ekitundu ky'olunaku aya esembayo mu kuvunula kwaffe okutonotono. Kakati nga tumaliriza atuwuliriza ali eyo, tumaze okubuulira amakulu amafunda, mukadde waffe omunene waffe Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen, simanyi budde bwe tusigazza, yagamba bw'ati nannyonnyola ku aya ezo. Agamba nti ka'annahum يوم يرونها اي يرون القيامة. نقول بقى نقول ونقول لكم لم يلبثوا الا عشيه او ضحاها. العشيه كبيت عشيه من الزوال الى غروب الشمس ويبد من الزوال الى غروب الشمس كتوسن يبغى يقول شيء يقوى. والضحى العشية من الزوال إلى غروب الشمس. كده من الزوال كاتجهزا أتجهزا أكوفانع إنجوبا إمازوكو تشوكا جمكاتي. من الزوال إلى غروب الشمس. كتون دشوا بدو يمسانا. كوفاكو سوا مكاغا. Okutuka kusawa ana okutuka kusawa okutuka enjuba rwe sawa 12 ne kitundu 12 kitundu ila grobiha ila grobishans tibagenda kubanga nga bamaze okululaba bagenda kubanga bawanga dobudobo kuba kusawa mukaga bagama paka kusawa 12 ne kitundu sawa mukaga na kitundu kyabudde bali laba oluna kuwo wa dhuha ne kibita dhuha min turai ash-shams okuba enjuba rwe vayo ila zawali ila zawali kutusa rwe chuka tumakolo kutusa kutoka makati ga guru ni sawa mkaga yani amakuru gecho kaannahum lam yalbathu illa nisfa yawmin bagenda kubanga abatawanga dokuja kitundu cho runaku. Allah wa hadha huwa alwaqi'u yeche nyini che tulabana amaso gafe che chiriwo law sa'alana al'an kam madha min as-sanawati alayna سنقوم بواتو بوزانتي مياكا جياكا تويتا كو جيميكا هل نشعر الآن بأنه سنوات تصوروا كلابا أن توانغا دمياكا منجي أو كأنه يوما واحد باتل نغا باكا نغلونا خورم لا شك أنه كأنه يوما واحد تل نغا باكا نغلونا خورم. والإنسان الآن أموتك تيوتولي بين ثلاثة أشياء الوقت تيوين تبساتو. نعم يوم مضى نقر وايتا فهذا قد فاته ورواه ميتكو ابي ايتا كرو بي ايتا ويوم مستقبل نقر جماسو لا يدري ايدركه او لا يدركه كما نيارو توكاكو وتوكاكو توينا قد ميز غرام الله انا وانا توكاكو جيبي نباتاتوك جيبالي ويوم حاضر نقر والي مكتي هو المسؤول عنه mbozi wako wa amma ma madha faqad fata rwaise gurudu rwaise rwagenze wa ma fata faqad mata no rwagenze rwamaze okufa halaka an kalladhi madha kyai tekisere cho khalas ibyaga ana khalas wal mustaqbal la tadri atudrikuhu am la roma sotomanyo rusango banedda wal hadir huwa alladhi anta mas'ulana والور وجن وخبز نسأل الله تعالى أن يحسن لنا العاقبة سبع الله توين أرلون وسليزين كمل ريافي نسأل الله أن يحسن لنا العاقبة نسأل الله أن يحسن لنا العاقبة سبع الله توين وسليزين كمل ريافي وأن يجعل عاقبتنا حميدة كمل ريافي فول النونجي وخاتمتنا
saidatan ne gamba innahu jawadun kari bato shekhu yakomekereza saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe nkomerere nungi maliriza atuuliriza nebe gambo beno simaida chikazi bulayo sisikade umeka ngabiri kino chila nyo waluwo musomo kutero kogerwa okukubera gutukeri abantu bisere bisinga msajjo mbamita bamita Fudhayl omukubatabiin bamita nga Fudhayl ibn Iyad Fudhayl ibn Iyad Abu Ali msajjo yali yagenda yabuzo omusajjo omugu yali ali naye okibuzo nga kya magezi era nga kya kuzo kusa bwongo namwe kama atatalik wakawangala emyaka emeka namwe situna sana nakawangala emyaka nkaga namwe mwanzo situna sana emyaka nkaga je wakawangala tasilu ila rabbik ojimaze ngo tambula kutuka okudeli katonda o aliye yongo linana liye yongo linasatu olinabiri todda wansi otambulo deli katonda o tu shikwa ntabluga obula ko katono kutuka buya mugamba sajjanati anugati kunkome yagala kutabiga bya sembyayo malhilatu paku magezi mugati alhilatu yasiratun amagezi mangu tuhsinu ma baqiya longo sekisera ke kisigadde yaghfiru llahu lakama mada allah jakusonywe byayita amakulu ofuba okulongo siza wanu longo sekisera ke kisigadde allah jakusonywe byayita فإن أسأت ما بقي بونان نكسرك سجدة تأخذ بما مضى ما بقي وديك بونان ويا سوكا نبي أروفا نيوما نوشو كسرة تلبان كشوا فني كتونو كتو تاجي ساتشي كولونغو سا كتو سجدة كيا يتا شو تشيركة نكولونغو سا كينو كتو تماني ikisigadde oyinza okuwangala nga toli mulungi emyaka 50 ng'obuzaayo gumu n'olongoosiza mugumu oba n'olongoosa nga buli emyezi ebiri ekyo gwe tomanyi kati gwe tandika okulongoosa osanga oyinza okufuna omukisa n'obalibwa nti owangala omwaka gumu oba emyezi esatu nga bwe bulamu bwe walongooserezaamu wabarakallah fikum wa jazakumullahu khaira programu yaffe bwetyo bwegenze tutumiddemu n'abatuwuliriza abagigoberera mu buli kifo kyonna gye muli bale twawudde olwaleero tumidde abantu mu maka gange baabo balina kutumira special n'abonna abatuwuliriza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.